nga tukyaliyo ekkololo era aboolesi mu mwoleso guno ogwa Harvest Money baleze omutindo mu bintu eby'enjawulo bye baleese. Bano basiimye Vision Group olw'enteekateeka eno etawunyikamu ng'omulimi byonna bye yeetaaga abisanga mu kifo kimu. Bakusabye okugenda ekkololo weefunire ku bintu ku bbeeyi eya wansi. Omwoleso gwa Harvest Money ogw'omulundi guno gutambulidde ku mulamwa ogugamba nti okola ebyobulimi nga bizinensi n'okwongera omutindo ku makungula era ng'aboolesa ab'enjawulo mbagwetanidde. Okusinziira kwa Twaire Helena owa Masika abatuusa tulakita eza John Deere baleetedde abalimi ebyuma bye basobola okweyambisa okukola obulimi nga bizinensi. Twagala mulime tugende mu smart farming bibino tubireese tuli wano kuva leero. Leero Friday mpaka ku Sunday. Ayogedde ku miganyulo egiri mukozesa ebyuma naddala okwongera ku makungula n'okulima ekitundu ekinene mu kiseera ekitono. Zino ezirima eka nga 5, zirima eka 10-15, eka 3 olunaku zonna zizino weeziri. Ono asabye abalimi obutatya tractor zino kubanga bakolagana n'abo Opportunity Bank okubasobozesa okuzifuna ku kibanja mpola okusinziira ku sizoni n'amakungula. Bw'atyo n'asaba abantu okubettanira. Oleetayo akatundu k'olina, zire ezisigadde n'osasula mpola mpola. N'osasula mpola mpola buli sizoni. N'abakapeeka Agro and Livestock Farm nga bakulembeddwa Hajj mu Aweya Mukasa gye balinnya omwoleso ekkololo ng'ono ategeezezza nti ng'oggyeko obumyu bazze okusomesa abantu ku kibala eky'ettunzi ekya dragon fruit. Ekitibwa dragon fruit mu Luzungu naye nga mu Luganda ye ngabo ya Kabaka. Era bw'otunuulira engabo ya Kabaka erina akabala akeeberako nga katono ne nga keefaananyirizaako bwe kati. Obwedda abajja ku mutaala gwe nga banyonyola ku nnima y'ekibala kino ekikungulwa okumala emyaka 15 kasita kitandika okubala era abamu bakirozesaako. Naye olaba nti abantu bazze naye twongera okukunga abalala enkya wiikendi ate enkya tugenda na kusomesa ku kamyu. N'abasiova seeds bategeezezza nti baleese ensigo ez'embala omuli kasooli n'ebirala nga bino bikulira mu bbanga ttono ng'omulimi yenna tasaanidde kubisubwa. Nga ng'ensigo eziri eza kasooli ng'ezo ensigo zikulira ddala mu myezi ebiri n'oba nga ofunyeemu ekyo ky'oyagala nga ziteekako eminwe ebiri zikulira ebbanga ttono tezitawaanyizibwa bulwadde obw'enjawulo n'ebiwuka ate nga zigumira n'embeera y'ettaka ery'ebbi oba ekkalu. Agambye nti abakugu bonna weebali okuwa abalimi amagezi ag'ekikugu n'eddagala ly'ebirime lyonna ku bbeeyi esaliddwako. Tuyina watermelon ey'ekibombola nga bumanyi nti kati abalimi buno bwe budde bwe tulina okulimira ebintu ebituwa ssente amangu ne twenogera ku nsimbi ate nitusobola nga okuba nga tukwasaganya ebyetaago ebirala nga school fees. Okuyingira omwoleso ekkololo kwa mutwalo gumu gwokka n'abaagala okwetaba mu misomo basasuleyo omutwalo omulala gumu nga gwakomekerezebwa ku Sunday ng'ennaku z'omwezi 12. Ismail Nsubuga yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV. Munafata nagenda ku kkololo okyalina yakadde olunaku olw'enkya n'olunaku olwa Sunday. Kkiriza tusooke tuwummulemu tukyalina amawulire amalala mangi tobaawo. Linda ne mino mugataliko nfufu.